Busoga Bulayire. Alright, oliku Baba TV eyobwa Kyabazinga. Webale nnyo okubanga otulaba kyokola kirungi nnyo okubanga wekumidde kweno TV era nenkwaniriza mu program Basajja Mivule live buli lwakusatu okuva essaawa 3 paka essaawa 4 n'ekitundu tuba butoola ne president w'abantu Basajja Mivule Bwaddene Nsolonkambwe tugenda maaso n'okubanga ate tukuba torch mu nsonga enkulu nga bwe zitambula mu ggwanga sako n'ensi yonna okutwaliza awamu mu mbeera mu byobufuzi ebyenfuna embeera z'abantu n'ebitala bingi nnyo so nekusaba nti tuula otereere kubanga kati ffe tusimbudde olunaku lwakusatu ennaku z'omwezi 15 mwezi gwa kutaano omwaka 2019 nze Hassan Muwanga Njaka Butalo Mtestes era omwanjuzi wa programu eno amaze okubanga ate ntereera obubya mu ntebe yange era nga ne president w'abantu Basajja Mivule Bwaddene Nsolonkambwe naye waali yesebu sanso okulaba mukama mulungi amin ekiseera kyonna mwebale okusiiba alhamdulillah kitambula Katonda akibabalire kubanga essaawa zino kubanga tosobola kugira akacyayi mukama abawe empeera Allahumma amin jinja agamba ki jinja alhamdulillah talina tabbu atambula bulungi nkuba yetonnya ekirungi nti yetonnya kiro emisana abantu ne bakola emirimu gyabwe yetonnya kiro ekyo kikulu nnyo era nebaza Katonda ku lwekyo enkuba bwetonnya ekiro kitegeeza nti emisana Katonda aleka abantu ne bakola emirimu gyabwe abantu baffe boogenda okukiikirira ku bwa member of parliament kozibwa Buyukwe North Buyukwe North ani aliyo waliyo mwami Paulo Musoke tujja kuwagira tujja kuteekamu amaanyi mumulabiranga ddala ono nja kuyitako ejjinja eyo oyagala kunkubya ttalo nja kuyitako ejjinja eyo mbeeko byenjogera mulenzi ono ajja kuweereza bulungi abantu njala kubalamusaako mikwano gyaffe n'okubeebaza okutwagala okubeera nga mulindirira programu eno obudde buno buli lwakusatu ate ne bannaffe abatulaba nga musinzira ku YouTube ku Facebook nga bwe tuba tusitreaminga ku Basajja Mivule official ku Facebook ate n'eri ku YouTube Basajja Mivule Bwaddene mu ggwanga lyaffe twafunyeemu ebikangabwa ebiwerako naddala obwakabaka bwa Buganda tubusaasira Buganda n'Abannayuganda abaaliko abaweereza ba Ssaabasajja omu yali speaker yali mukubiriza wa lukiiko lwa Buganda olukiiko lwa Buganda ekitiibwa Sserunkuuma baabadde bakamala okuwerekera Asa Bagunywa ate ate naye n'asomoka naye mu Abasiraamu temulwawo enteekateeka yaffe bw'ofa ku ssaawa bwezi teziri 3 zigenda okubeera 10 nga tukutaddeyo kale ne bamuziikirawo kati ndowooza batannaba kuzaalako nga Bashafiiki ye ne bwafa ku 12 kwemu muziika ate abaalinda ki kati Yasiini ne bwafa ku 2 ez'ekiro kusatu bamuziika abo batalina baana naye mu bufu bwe bumu obwo njagala okusaasira ennyo omwami n'omukyala owekitiibwa minisita waffe Kibuule Ronald Kibuule owa ensonga zaffe ez'amazzi olw'okufiirwa abaana abo muggo bamuyita muggo konde ddene Abaganda baakabanga edda nti Katonda otukubye omuggo Abasiraamu tukiyita muswiba muggo munene ebyana ebito ebirungi bwe bityo obijja wabi myaka 2 n'ekitundu bitandise okutambula otandise n'obituma bring this for me wanga yesanyu y'omuzadde tusaasira mukulu Kibuule tukusaasidde nnyo n'amakaago tusaasidde nnyo cabinet tusaasidde bannaffe obubeera nabo mu parliament tusaasidde abalonzi be mu mukono n'emikwano gyo bonna naye Bannayuganda ebigambo especially abali ku social media Facebook ne WhatsApp ebintu reaction yaabwe yabadde
very annoying bwemutuuka okucelebratinga olwokuba minisita afiiriddwa abaana surely kiraga nti eggwanga tukyalina ensa humanity kibayita obuntu tukyalina obuntu because mu mpisa yaffe ey'ekiddugavu oli niwaba yakunyiiza naye mu kaseera k'okuba nga afudde oba afiiriddwa obeera wamu naye ne bannayuganda ebigambo bibagenze maaso n'okuba nga bapostinga ku Facebook, WhatsApp ne bennabadde sisuubira kubanga basobola okukikola it left me wondering nenga nti eggwanga lino tukyalina obuntu tulagawa omuntu singa aba alina kyeyakukola kyandibadde kirungi n'ojaguza nga bamusibye n'okomaawo oba motoka ye ekutta omuliro noga nti Katonda amusasudde naye abaana abato okufa n'oduula n'oyogera bingi n'otabaamu kisa abaana ndowooza tebalina nsonga yonna kwatagana ku bikolwa bya kitaabwe yateffe mu bayibuli etukankibasomese kino bayibuli etugamba nti omwana talibaako butali butuukirivu bwa kitaawe nti omwana ne bwalisobya taata ne bwalisobya omwana asigala talina musango asigala innocent tabaako butali butuukirivu tabaako bibi bya kitaawe okutegeera tebimutwaza mu geyeena nti okuba taata yakola kino n'akola kino gwe omwana genda mu muliro gukwokye Katonda kyebaba muyita a just God is just mutuukirivu tasobola akati ffe okuddira abaana abasomose abavudde mu bulamu bw'ensi eno ne tujjukira ekibuule bye yakola kiba kikyamu si kirungi naye singa aba yeekoonye n'avaamu olwala awo muserebuleeti mujaguza singa Museveni amusuula kuba minisita awo mujaguze oba abantu b'emukono batamuwa kalulu aba ne batamuzza awo mujaguze ye kennyini gwe mulowooza nti yabasobya naye bali abaana tebalina musango newankubadde waliwo ebyabadde byogerwa naye kale si mu kaseera ako nga abaana tebibakwatako senga kibadde ku kibuule yennyini gwe muvunaana awo kale naye abaana mwandikirese abaana so wano ku Baba TV ne ku lwange Basajja Mivule ate nange eggwanga lino ndifugako ekitundu ku lw'abantu bange mu Uganda banzikiririzaamu wano n'ebweru ntuusa okusaasira kwange eri ennyumba y'owekitiibwa Kibuule olw'okufiirwa amabujji abaana abo ne mu maaso ga Katonda Kibuule bye yakola tebabisasulira kale Prince Twesege ye pulezidenti w'abantu Basajja Mivule bwadde n'ensolo nkambwe neyongera okwegatta ku bannayuganda abali mu kunyolwa because entiisa yabadde y'amaanyi nnyo abaana boolese ewaka ne bakubira essimu after just a few hours nti bafudde kiba amazima gennyini kimalamu nnyo amaanyi naye soba Mukama Katonda famire atumye ebyo bibaawo tetuyinza kuba nga tukyusa Mukama Katonda kyabaasazeewo naye era poliisi yakutte bamaids abayambi bamumaka abakozi omanyinza nti mpita wakati poliisi yakutte abakozi abawaka nekwata n'abakuumi mpayo kadakika njogere ku bigambo bibiri namba emu paalamenti yaffe eteekwa okuteekawo ebbago oba eyise etteeka erijjawo ekintu kino si kya bugunjufu tekirina mu mateeka nti poliisi ng'ebuuliriza buli muntu erina kukwata mukwate basooka kukwata ne balyoka bagamba newunya eyabatendeka newunya oba mwasomerawo amateeka oba poliisi ya kika kyeno gasiya toyinza kuddira muntu buli muntu yena nemukwata bukwasi gwe banoonyerezaako baawe bwafa poliisi ekwata namwandu newetena kunya ne bamuta nga si yamutta ogamba abantu mubabunyabunya maybe sometimes bakikola kukakkanya mbeera nti abantu baba n'obusungu baba nabwo nga bagala bateekawo centers abantu we babeera nga balina n'emifaliso ne TV babaliisizaawo lwaki batwala mu makomera because in most cases babeera innocent actually most of the times babeera innocent babata buti nga tewali kakwate konna toyinza kubanga buli otayagala okunoonyereza osiba busibi buli oyagala okunoonyereza osiba kati basibye kale watchman bimukwatirako wa
okujjako nga balina kulu nti yeyasindisa abaana mukidiba negirigense olira okulagajjalira omusajja ali ku gate ku mulimu mukama we yamuteeka alinda anyiga akade amubuze wewe nani nataka nini kati eribe ekidiba abikwatira singa bafulumye bufulumi senga bafulumye motoka nebalinnya awo watchman wajjiramu akati bamaids bano abayambako awaka nti babadde mu ffumbiro tebayinza kuinterrogatinga without arresting first level gye njagala tutuukeko poliisi yaffe tesobola kunoonyereza musango ng'omuntu temuna mu kaduukulu kaayo otegera so tuve ku level eyokusooka okukwata kivandula yali tuve ku level eyokusooka okwekkaanya kantandikire omuntu aleme kusasulira byataakoze okiraba nga maliriza mu gavumenti ezitalinaamu baana na byana balinonya ekigambo nekyo kyekirungi ndowooza gavumenti eziri ez'abagunjufu eyaffe engunjufu naye mu byamateeka bikyabulamu nnyo kakati mu nsi ziri ezatusooka okukaakulana mu mpisa ne mu byamateeka ezitalinamu baana na byana tosobola kuleka senga summons za zedda nti after burial olumala okuziika abaana bo reportinga ku poliisi amawanga ffe getubadde mu Germany omanye nsinyumya ku mawanga gensoma mawulire nze nkubuulira Belgium, America, Canada ne minisita abadde agenda akole statement okola otya ekidiba ng'olina abaana nga tekiriko fence tekiriko lukomera ng'olina abaana abato bwe bati ate mu lujja mwennyini kakati amawulire gagambye Bukedde mbadde musomo wa leero agambye nti kirabika minisita ye yakubidde poliisi ekwate abakozi be abataano n'omusirikale we ng'ayagala ne mukyala we akwatibwe Bukedde wa leero si byange Bukedde wa leero agambye nti minisita yabadde ayagala ne mukyala we Naalongo azaala abaana bali abagudde nti naye akwatibwe mbwe yabadde mu nnyumba ng'akola ki abaana nga bali bweru kakati awo munejjeereze nange waayagalira mukyala we bamukwate bwe kiba nti Bukedde byawandise bituufu lwaki ye takwatibwa olw'okuzimba ekidiba wakati mu lujja nga tekiriiko lukomera naddala nga waliwo abaana olina abaana abato nti ne mukyala we Bukedde gwe nkooti nga si byange yabadde ayagala ne mukyala we akwatibwe bya Bukedde nti bamuvunaane abeera atya mu nnyumba ng'abaana bali wabweru kakati ate ffe mu gavumenti eyaffe abagunjufu bali abamanyi ensi bwe zitambula okutegeera bwe nkibaka bwe nti ntandikira nannyini kuzimba puulu ogikola otya ng'olina abaana okitegeera naye ebyo si byakakati tuli mu kaseera kakungubaga njagadde kuyamba poliisi nti ebintu byakyekubiira ebyo ne muyoolako ebyana okutegeera temulina mutulagira nti taata oba nannyinimu eyazimba ekintu ekyo alina wagenda okuweera statement. That's not fair. Alright, oli ku Baba TV ey'obwakyabazinga program The Light Basajja Mivule live buli lwakusatu kuva essaawa 3 paka essaawa 4 n'ekitundu. The Light ebawo lwa Sunday kuva essaawa 10 mpaka 12 n'ekitundu. Tusagenda maaso n'okuba nga tulina ku nsonga nga bwe zitambula mu ggwanga. Nze Hassan Muwanga nja Kabutaala. Streaming live ku Baba TV Uganda. Genda maaso n'okuba nga likinga page, sharinga video, commenting ne ku Basajja Mivule official. Streaming live genda maaso n'okuba nga likinga page, commenting ate tugenda maaso n'okuba nga tutambuza program yaffe olunaku olwaleero. Ezo nsonga tuzimaze nenga tunge kusasira family ey'omukulu Minister Kibuule. Right. Wiki eno police yagitandise ne press conference neyogera ku state of security mu ggwanga, nebogera ku nsonga ez'eby'obutebenkevu mu ggwanga, naye ekyasinze okukola headline ye mugezi wa police Afande Fred Enanga
okubeera n'ategeeza nti bakkiriza bannaffe aba Alliance for National Transformation okugenda maaso n'okutuuza enkiiko zaabwe era ne bawaana nnyo General Mugisha Muntu okubeera gentleman nti engeri gyakwatamu ebintu bye ya kintu kikulu nnyo ya kintu kigunjufu y'ensonga lwaki bo nga abapoliisi bakkiriza nti bajja kuba nga bamuwa obukuumi agende mu maaso n'okuba nga atuuza enkiiko ze nga bateekateeka okuba nga balonkinga pati yaabwe eya Alliance for National Transformation. Kino kyaleezinze eyebrows, kyaleezinze ebibuuzo bingi ngaga nti lwaki abalala babagaana ne bakkirizaako ANT ng'ate bonna bagamba nti bavuganya gavumenti. Poliisi etandise nayo okususulamu kankwese ekigambo kiri etandise okuba n'ebyana n'abaana mu nsonga z'ebyobufuzi nti bano babagaana bano babakkiriza n'abamu babagana n'okuyimba ennyimba ezaabwe zebeewandiikira mu biiki zaabwe zebeezimbira naye ate ne bakkiriza bano abalala okuba nga beetaaya. Njagala kusooka okusangulawo abadde babyogera mbu olw'okuba yali mu jaasi ize mall munaabwe abalira ensonga ki bamukkiriza abopposition abalira muli nga Musege Mbega nedda kubanga singa ne Sejjusa ali mulwanyi ne Besigye yali mulwanyi baali bantu baabwe naye tebayinza kubawa beetu eyo kubanga kwetaaya kubanga basunguwavu bakambwe boogera gavumenti byetayagala kuwulira owulira gavumenti eno singa tetwaleekaana nnyo ku matayo kyaligonza Mwami Museveni talina kyeyandikoze twali kuleekaana nnyo ate neeri abagabi b'obuyambi sigino zino bazifuna nga ziri negative Museveni alyoka avaayo yali asirise bano bo ne bwokuba omuntu kasiro bange owagira gavumenti ng'oli mu jaasi tebakunyegaosigala oyinaayina okutegera ne bwoba nga wali mu nsiko naye nga osiga obukyayi mu bantu bakyayise gavumenti nga nze bwenkola emirundi egisinga tebayinza kuleka wadde wali omukubo kati Mugisha Muntu waludda luvuganya tebamulese kubanga Musege mu opposition bamulese kubanga enkola ye ebawa ku buweerero nti engeri gyakwatamu ebintu bye teri radical nnyo nga yamujaasi munabo omulala Besigye mu bigambo bye temuliimu tetujja kulinda 2021 gavumenti eteeka okugenda nga 2021 tegunatuuka ekyo takyogera tetwetaaga Mwami Museveni ku kalulu ekyo takyogera kakati ye ayagala kuwakanya empakanya ey'amawanga agali civilized agakulaakulana amagunjufu allow me to repeatedly use that word amawanga politics wa Mugisha Muntu bagunjufu wakidiplomat kati tayinza kugamba gavumenti eri mu buyinza eyamala edda okulayira esaavinzeko n'emyaka 2 nti kangisuule okujja kumpozi ng'agenze mu nsiko nga bwe bakola eyobote naye ng'ali wano mu Kampala ayagala politics era kankubulire n'ebidandisali Jaberi PPP bwe banaba balonkinga bajja kubakkiriza poliisi ejja kubakkiriza kubanga bawombeefu teboogera bisasamaza newankubadde bali ku mulamwa okitegeera mu bunafu bwabwe tebaagala publicity ya kamera bannaffe bano abamu baagala nnyo kamera baagala nnyo amawulire omusajja omu yagamba ng'akutte wilibalo ataddeko emigaati agitwala emulago n'agamba nti eno wilibalo nze gye mpita eggaali yange ate eggaali yange teriko biziza tesiba mwe ebisajja bya LDU mwe byomala ebya LDU bwe mba nzija ne muyimirira mu kkubo lyange kyenaabakola eyange tesiba kamera nezikwata n'asimbula ebigere byawera 5 otegera ne bakwata
munne gwe yali naye yadduka emisinde okulaba nti alina embaliga yadduka emisinde tegera so waliwo abaagala obwagazi kamera tegera akati Mugisha Muntu ne pate ye tebaagala kamera tekimu nekyabidandisali People's Progressive Party tebaagala bo kamera ebintu byabwe era Mugisha Muntu yagambye tukoze enkuŋŋaana weekend ewedde Mugisha Muntu yagambye ku weekend tukoze enkuŋŋaana nyingi naye nga tuzikola mu kasirise nga tetwagala kukuubagana na poliisi era poliisi ebale tebanyega nabo kene bawuliremu ebigambo mugolokoke tutandike tetulinda kalulu teri kulanga kulala biri abiri mugumu tekajja kubaawo kufaana kuona nabo tebajja kudda mu bikola so obukkakkamu bwabwe obuwombeefu bwabwe muleme kulowooza nti kubanga Museveni abaagala nti ba agenti be ba spy be enkola eyaabwe ndala ya buwombeefu ya kintu kiramu nnyo yakwata mpola teyagala kuyiwa musaayi teyagala kukuba bantu tya gas bo abamugisha muntu balaba bubi nga be bakoze ekintu poliisi nekuba tya gas omuntu n'afa tebagala rekodi eyo mu kibiina kyabwe tebagala balaba bubi nga bakoze ekintu munamawulire bamukuba ne bamumenya omukono nga kivudde ku kibiina kyabwe nakyazaako no lumu General Mugisha Muntu nanga nti pate yaabwe bagizimbidde ku mpisa nti era memba yenna anaalumba munne bajja kumukasuka ebweru era bw'obeera muli n'ovuma Besigye oba n'ovuma Bobi Wine nga bakasuka ebweru omanyi okuvuma mukulu Hassan okuvuma abantu abatalina musango gwe kenyini obeera mugwagwa kabonero ka bugwagwa okulumba omuntu n'ovuma omuntu atalina musango era ndi ku likodi kantule mu kamera wano nagamba abantu bonna abatuvuma nga bekwese mu kibiina ekimu basirusiru bagwagwa amawulire getufuna kati mukulu Hassan ababadde batuvuma babadde babba ssente ku bannayuganda abali ebweru nti zakuddukanya kibiina zonna nga batwala ntwale tereza kamera gwe sigezanga nenjogera ebigambo ne mugamba nti nze ndi ku level za mwezi za abasisi b'ensenene otegera nabalaba dda nti bano bagwagwa teri muntu mugezi sakigamba teri muntu alimu amagezi asobola kuvuma basajja bivule mubavuma temuli mu dokita nogu temuli mu looya nogu temuli mu musomesa nogu temuli mu engineer nogu amawulire bannayuganda nafunye message ku ssaawa 6 n'eddakiika 2 nenfuna ezekiro nenfuna message eyokubiri ku ssaawa 9 n'eddakiika 14 gwe teweebaka okutegeera anti message bwejjanjiraba ne kumakyanjiraba wejjidde kakati bubadde bukya ku 11:37 nenfuna message eyokusatu bonna nga batendereza ebigambo byange by'amagezi nti bano nabalagula dda nti bafere naye eri ebweru tebakkiriza byenjogera babadde babawa ssente nga bagamba nti bazitwalira mukama waabwe zizimba kibiina okutegera bakuŋŋanyiza miliyoni 15 zonna ne bazimba okutegera kati bewabde batuvuma nakugamba nti teri muntu ali mu magezi asobola kuvuma basajja mivule oba n'avuma banne buli muntu amuwakanya n'amuvuma nambozi bwayogera bwati ne bamuvuma Besigye bwagira bwati ne bamubuukira kati nentegera nti bano balina agenda ndala basuubuzi ate abasuubulira mu mbeera ey'obugwagwa otegera so okuvuma si kwa kigunjufu otegera era ffe mu kitabo ky'abakolosaayi n'omusumba bwaba muvumi ng'atera okulumba banne nteekewo soma fene mu bayibuli oli avuma omulabirizi w'ekkanisa omusumba omuweereza wa mukama bw'avuma bayibuli etugamba nti oyo mumukuba amabega amakulu nti kanisa ye mugiveemu omwesonyiwe kanisa mujamuke so bano si bavumi ba Mugisha Muntu poliisi oba ne gavumenti teyina kyebatya n'ekyokubiri kankikugambe bakyali bato tebabeeraliikirira nti balina kye basobola okukola nene people power ekyali tenaweza myaka 3 anti wulira kakati people power byeyogera gwe tobiwulira
people power yo etegereza ddala era naye eringa Besigye teyagala kulinda 221. So olina wa mwana muto nga myaka 5 nalaliko okuvaamu ebigambo ebibwatuka wabeera akaana katandika okulagulagula ndagula kakati gavumenti eno egenda kugwa tejja kuweza myaka 2 egisigaddeyo olabe batakakwata nga ka myaka 5 ako ka fresh kid bakaleseola kuba nti kali mu biyimba byako kayimba buyimbi leka ndekookeza ebyobufuza katandika okulagula mukama yandaze nga Museveni tegenda kutuusa 221 gavumenti yegenda kugwa era ng'agenda okuddako yagundi bakakwata bukwasi ate ne nnyina waako ne taata waako babakwata bababuuze oba be bakatumye nga tuba okuva ku nsonga eno I think it was a week eno yennyini FDC yabadde n'olukiiko ku kitebe kyabwe e Najjanankombe poliisi n'amagye ne biyiibwa okwetoloola ekizimbe kyonna ekintu kino kiremye okutegeera is it the government in power using police to curtail enteekateeka za FDC because it is a bit nonsensical bali epate eri mu mateeka batudde ku kitebe kyabwe bali indo mwene mudeployinga police ne mudeployinga amagye. What was the meaning of that? Number one njagala otegeere nti FDC ate teyeegaana yaggula olutalo ku gavumenti yawula FDC n'ekyamugisha muntu. Ekyamugisha muntu is a competitor. Njagala ofuna ekigambo ekyo competitor tukitwale tutya avuganya bavuganya ye mugisha muntu avuganya buvuganya nti ANT eze kuvuganya NRM. People power erinamu ka element ka FDC akokusibukulula okutegeera kati abo bo balwanyi they are regarded as enemies of the state. Tebabalaba nga bacompetitor wabula abalabe ba gavumenti. Ekyo bwe kimala okubeerawo poliisi eba tekyasobola kubakuuma kubanga before people power came on board, people power nga tenda bakujja oba kuzaalibwa poliisi yali yamala dda okweyubula nezaalibwa ogwokubiri mu NRM. Kiki kyotegeeza yafuuka NRM si poliisi ya Uganda. So bafuuka armed wing of NRM. Webale nnyo otegera ba NRM kati bakolera interests ebigendererwa ebiruubirirwa okwagala kwa NRM kwe bakola. Kati gwe bwogamba nti oli mulabe wa NRM era kanti bagambe tobeera mulabe wa Museveni yekka obeera mulabe wa poliisi kubanga poliisi tekyaliwo. Poliisi eri mu NRM yafuuka NRM. Naye kati poliisi ehandling etya situation ey'omuntu agamba nti tetugenda kubakkiriza kumalako kisanja kino action baga nti 2019 year of action tetwagala 2021 asange gavumenti ya Museveni ng'ali mu buyinza ate nga mu mateeka gavumenti ya President Museveni ena emyaka gyayo 5. Tulaba nga poliisi eba erina okuyingirawo okudefendinga gavumenti erina mandate y'abantu ey'emyaka 5. Bayingirewo we ya necessary wekyetaagisiza oba si kyo poliisi egambe gavumenti etwale etteeka mu paalamenti bawere ebibiina ate kakati ataawo kubanga ekibiina weekiri mwakikkiriza ate mwe mwakiwandiisa mwakikkiriza kakati bali ku kitebe kyabwe ku headquarter indo meeting tebagenze mu katale tebagenze mu kisaawe tebali mu luguudo kubanga mwabagobyeyo nabo ne bagonda ne lendiyo mwazibagobyeko ne bagonda ne bafuuka bawulize ate ku kitebe kyabwe mubaagazaaki. They shall pursue them because they regard them as enemies number one. They shall consistently pursue them. Paka mbitanda wansi. They shall always pursue them because they are regarded as already labeled as enemies of the state. Olwa statements zibafuna. Bivamu akamwa kaabwe ye mujulizi waabwe. Akamwaka bo bennyini bagamba nti era bw'oleeta wano walidi akugamba nti ffe enteekateeka yaffe tetutunulayo tebatunulira kalulu bo bakugamba ffe kyetuliko oba enkya nti ne leero olweggulo kati
poliisi ebeera threatened negamba kubanga yo tekyali poliisi ya ggwanga ya mwami Museveni kati ya NRM balina kutawaanya paka. Bw'owuliriza abogezi ba gavumenti nga badifendinga ekintu kino poliisi kyekola ekyokugira people power ne people's government ne FDC okwetaaya bagamba nti lwaki mugenda mu campaign nga tezinnatuuka. Newuunya nti campaign zituuka ddi mu multi-party dispensation because mu mateeka pate ekkirizibwa okuba enkungaana weeyagalidde, ekkirizibwa oku registration weeyagalidde, ekkirizibwa okugenda okusomesa abantu baayo weeyagalidde, naye bagamba nti temulina gye mukola ki gye mulaga. Ebintu bibiri bisatu bwe birivaawo oba ne bikendera mu nsi muno tugenda we shall begin to have oba observe oba experience sane communities abantu nga ensinga erimu ensa, embeera erimu ensa ogirira notera okugwa mu bracket ya sente tunaatera okulaba tujja kulaba ensinga erimu ensa kuba kati ensi eweddemu ne mumawulire temuli manya ne mu makanisa temuli mu manaddiini temuli nsa ensi ekintu kino bwe kiriva mu byobufuzi bino ebisatu ekitiibwa essente n'abakyala togenda kuddamu kuwulira muntu awolereza gavumenti ng'ekoze ekikyamu ng'oggyewo miliyoni ziri ennyingi n'ogamba nti buli anaawerezanga gavumenti wakufunanga akakadde kamu n'ekitundu buli nsobi gavumenti gyekola nga gati nze oba minisita amuvuddemu ayo resign siyinza kuweereza gavumenti eyo mpumbavu bweti naye olwakasente fe tuli balisatya abasoga balina jawo sente ojja kulaba abasoga balina akagero ku mbeera eyo nti bw'oba ogenze okulonda empafu n'osanga oli nga yeetawulizzaawo nga yalesaawo ebintu bye bibikkeko jjawo empafu okitegeera so ne gavumenti kati bweri nti abandi badde bajja ogera babikka ku bubi ne bajjawo empafu kyekyo sente gwe gamba nti agenda ku bwMP miliyoni 2.5 okitegeera abasuubuzi bajja kuddukayo minisita anaafunanga miliyoni 1.8 kubanga mwoyo gwa ggwanga patriotism twagala kutaasa nsi tuweereze eggwanga sente zonna zigende mu kukulaakulanya bannansi misinde okola ka mistake ak poliisi ejja kuba munnamawulire wali oli ng'agamba nti sisobola kubeera mu gavumenti efaana bwetyo no oba president alina kyakola ayo resign mwogenda okuli abantu 10 baresigninze baminisita tebagibeeramu olwa life eri gye batambulira sente nga zikyalimu balina kwogera bwe batyo kakati bano bannaffe lwaki bakola campaign obudde nga bukyali kubanga bali aba opposition batandise okukola ebikolwa ebinyeenya emiti bano kwe bayimiridde kwe banoga so nayagadde nnyo enkola ya NRM basumba nnyo notices opposition kati enkola president Museveni yagikola bw'aba alina gy'agenze awunzika akubiraali abefudisi kye baleeta bakole enkiiko zaabwe bamalize ne laale kasaa zino president yakikola bw'aba alina gy'agenze yabadde mu bunyolo olunaku lweggulo n'agenda ku radio n'akuba talk show yesse n'agula yaguddewo enguudo n'akuba laale n'amaliriza ne station ku radio kekantu kekamu Besigye kabadde akola ng'atuuza enkiiko eza structure za FDC bwamaliriza radio n'awunzika ne laale so notisi baazisomye bulungi nnyo ekyono kibi ekya Besigye kibi kyokka ekya Museveni kyo ki anti ye president ekyo kituufu ye president nabe baana n'ebyana that is unfair okay tumalize n'akantu mu seconds 4 tugende ku nsonga endala aba FDC balangiridde tebagenda kutuula mu nkiiko za iPod olunaku olwaleero olukiiko lwa iPod luli mu district y'erira basabye okufula mu omwaka oguwedde mu Desemba olwo baali emunyonyo ne basuubira tebajja kuddamu batuule olw'emunyonyo FDC yagaana ogendayo n'olwerira FDC yagaanyo ogendayo ng'ensonga gyewange egamba nti ensonga ez'abagaana okugenda emunyonyo ate zeekubisizaamu emirundi mingi so tebalaba nsonga lwaki bagenda erira era ne bagamba nti ffe ebya iPod summit tubivuddemu twali wano luli newagira FDC ne luno ogenda giwagira kaakati ebyampagiza luli byavuddewo FDC gamba byeyongedde kaakati ate njagala ennaku zino obirenga ne kakalaamu obiteeke nga mu ddayaleyo wajja kuta emyaka 2 obimbuzi mbikugambye nti checkinga ddayaleyo bw'olabangako mwami Museveni kyakyusizza
because of that iPod. Omanya nti yeeyubudde azzeeyo mu Museveni oli wa 86 era ekyokubiri omanyanga nti asiibula omwezi ogujja. Museveni gwe mmanyi nakkiriza abo mu iPod. Simanyi mutabamiruka agatta, simanyi ebibiina by'obufuzi, simanyi biki. N'amala abikola kitegeeza ayagala kusiibula nga abantu bamwagala. Yeewa bubonero kati aleka legacy agenda. Ke kabonero akaliraga nti Museveni agenda. Akabonero akalaga nti Museveni akyaliwo nnyo eba mputtu tawuliriza. Kubaladde Pulizia Ssemujju ng'agamba omwagizi wa FDC Honorable Ssemujju Nganda ng'agamba nti ebyatugano genda mu 2018 mu iPod yali emunyonyi ate byekubisizzamu emirundi ebiri nti kati luli twagendanga ku radio ne twogera naye kati okuva lwe twagamba nti tugende ku radio twogere bazijjako enkiiko zaffe bayisatulula kati mu iPod tugenda kula eri abamu abagamba nti lwaki FDC tegenda ebigambo mwa Museveni maaso ku maaso nti obwekitiibwa President ekituleese mu iPod twagala otuleke twetaaye nga Ssemateeka bw'atugamba. Kaakati otuuka ekiseera bw'omanya nti omuzaddewo buli ky'omusaba takikowa naye ate akomawo atamidde akugamba talina ssente akomawo atamidde ekivaamu ategeera omukyala ategeera atandika okweyiyiza engeri endala gy'anafunamu ssente okugulira abaana b'emmere. Nti omukyala osaba omwami ssente agala talina ogenda okoza engoye nosanga mu bulisiiti bwa loogi. Kadde mpulire omukyala asaba omwami ssente tunula mu kamera omwami amugaa ntya mwami mukyala siina ssente omukyala aba ayoza empale ate asanga mu bulisiiti bwa loogi. Hasani oli mukugwa ate mu nsonga ezo ez'obufumu. Kaakati omukazi ow'amagezi omukyalo w'amagezi mu maka taddamu kumalira biseera ku mwami oyo anoonya ngeri ndala gy'anaafunamu ebyetaago bye ye FDC. Ono yagamba nti azze okuleeta enfuga ey'amateeka. Kooti esembayo mu ggwanga Supreme Court n'emulagira nti Sseruganda ebintu bino na bino bikyamu atone jeno abiteeke mu nkola emyezi 6 obutasukkawo kati myaka esatu alyoka awulirize Besigye ayagala omujja mu ntebe naye obwongo bw'Abannayuganda bukola bulungi. Alemeddwa okuwuliriza bwe yawa omulimu byamunnyonnyola ate awulirize bw'ayagala okumujja mu ntebe. Nze lino eggwanga mwanyiri mpadde nendifuga kubanga wulira kankulage gwenako obadde okoze ataako ati alemeddwa okuwuliriza gwe yawa omulimu amuyambeko ku nsonga z'ebyamateeka ati kanyongereko gwe yawa omulimu ate nga kaada wa kibiina ki kati asema ne Uganda mwoyo bwino asingakaawo omulamuzi omukulu eyalagira bino yes wa opposition yakulira mu system yali minisita wa mwami Museveni omulamuzi omukulu kakati eyo kanveeyo omulamuzi addirira wokubiri deputy Owino Eddolo yali minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'okweddabulula engulu mu balugwala eri mu bakyoli yali minisita we mu gavumenti ya mwami Museveni n'alonda bakanda be bawuliriramu abatali bawakanyi nga Besigye bakanda be bamuwadde amagezi ne bamugamba nti ssebo gwe waleeta enkola ey'amateeka n'ogizaawo gagoberere kola bino n'abijeemera. Kaakati olwo Besigye ayagala omujja mu buyinza amugambe nti kola bino akole ebya Besigye babaloga. Teza tuyazege oliko Baba TV eyobwacha bazinga program abasajja mivule live ze Hassan Muwanga njaka butala tukyagera maso pake sawa nya nekitundu era nga mu studio tulina president w'abantu basajja mivule bwaddene nsolo nkambwe tubaza banafe mwe nabali mu diaspora abali e Bulaya abali
mu America abali mu semazinga wa Asia abali mu kyondo kya Bwalabu mwenna mwebale nnyo kubanga mutulaba n'abali mu nsi za Africa ez'enjawulo okusingira ddala South Africa mwebale nnyo kubanga mutugobera ku Facebook kyemukola kirungi nnyo okubanga mutufuna ku Baba TV Uganda ne ku Basajja Mivule Official sigala ngo likinga page zo mbiriri sharinga video ate commenting nga tumunga tutambula fenna mu program eno yensoka tugivuddeko katulinde tulabe biki ebinava mu yebiraka ku nsonga ezikwatagana n'embeera eya multi-party dispensation mu ggwanga lyattu Uganda. Well, President w'abantu onaku olw'ebbalaza omukulu gwe bayita Abdallah Kitata eri omuyima wa bodaboda 2010 kooti ey'amagye ekubirizibwa General Guti yamusingisa emisango gyali ebiri bweto nega nti ejja kubanga emusalira ekibonerezo onaku olw'eggulo bamusalidde ekibonerezo kya myaka 10 ne basalako omwaka gumu n'emyezi emitono gy'amaze mu kkomera n'asigaza emyaka 8 n'emyezi 8 n'ennaku 6 okusinziira ku mbeera nga bweri kino kireese mixed reaction still abamu nga bagamba nti Kitata emyaka egimusaliddwa mitono abalala nga bagamba nti omusajja mulanga bwemage buli kiyakola yakikolanga ku lwa gavumenti gwe ng'omusajja omutululizi w'ensonga nga bwe zitambula okusinga ddala mu nsonga ez'ebyobufuzi tuyigamu ki mu kusibwa kwa Abdallah Kitata omuyima wa bodaboda 2010 kansooke omulamwa guno njagala tugukozese okutaasa ensi yaffe efuuke kiri kyewayise ensa ebeeremu ensa ensi yaffe ebeeremu ensa okusibwa si kwenjagala okwogerako nnyo omuntu yena asobola okusibwa naye kyetaaga n'osibwa nga bakusibye olw'amabanja weewola ne bigaana sente zibula nezikubula n'osibwa sente zisobola okukubula ne bakuyimba jeeke ne bakuggalira kyetaaga n'osibwa ng'obadde ovuga accidentally togenderedde n'otomera omuntu otegeera kyetaaga ne bakusiba nga weeyimirira omuntu n'afuna looni nadduka webale nnyo weeyimirira omuntu n'afuna ebbanja ate n'atasasula nadduka ne bakwata mu ggwe ebintu bwe bityo naye okukusiba olw'effujjo njagala bannayuganda tuggyemu ekyokuyiga nti gavumenti zibeeranga omubiri gukuyiwa essaawa yonna okera ku makya nze bampaakoko $2,000,000 nga nina okwogera eri abantu nga motivational speaker nenkeera ku makya ng'ennyindo teyinza kuvaamu eddoboozi terisobola ng'ennyindo yonna nga nfunye lubyamiro w'amaanyi naye olwokuba baali bamanyi nti Mivule tasobola kulya busente bwonaalimba tasobola si Emivule gwe tumanyi ddala mulwadde kituufu mulwadde bandize ne bakwata ebintu byange batwale sente zaabwe so gavumenti tugitwale eringa mubiri gavumenti ekuyiwa essaawa yonna wotasuubira nti esobola okuyiwa ekuyiwa wotasuubira essaawa yonna era gavumenti zezibikola kati kansomese Amini yali munywanyi w'Obote nnyo nfanfe ekiseera kituuka atunuulira Obote Obote atunuulira Amini ng'owoobulabe abaagenda Singapore mu kyogamu n'agamba boyita Ojooko nti mumukwate oba tebannamukwata 10 terikyawa omu ne wabaawo agamba Amini nti oyita Ojooko agenda kukwata Amini alagira abakakwa be abalugwala be ne bakwata obuyinza Obote ne kimwefuulira amufumwe yali alagidde omusajja abadde amukuuma bamukole ki bamukwata gubanga mubiri abantu mwali badde mu kiyiga essaawa the same man Obote abasajja be yaliisa be yayambaza be yasuza Tito Okero Lutwa ne Bazilio Lala Okero
bebako kati no kandete bwino bebakolagana ne omusajja ono Museveni atukalakasa emyaka 4 ate jindawera jija 3 era byonna byebimu 4 otegera Museveni n'abakubira simu n'abagamba nti mutuyambeko mutugirewo Obote tujja kubajjukira kyova olaba nti Museveni akomyawo Tito n'amuzikani mu kitiibwa yali ajjukira ebyo ne bamugirawo Obote nga Museveni ali mu nsiko ne bamugjawo mangu nnyo yali bakwatagana bati abantu Obote be yasenza e Tanzania bwe batuuka wano ne bamuwamba so gavumenti zikyuka abantu ne bwe banga ekyaliwo obanga evuddewo kakati abavubuka abakola effujjo nabana abali ku social media okwo kwe mujogera abantu ne bavuma ne bakola mutya njagala kubagamba tetunnalaba bikolobero byakolebwa abavubuka ba state research oba ku mulembe gwami Allah nina abaana omu bamuyitanga Nsubuga omu bamuyitanga babiri babayitanga Nsubuga omu siriali erinnya taata yali Nsubuga owokubiri yali Nsubuga ye kennyini ng'abeera ku kisaawe ky'omupiira ewampeewaawo ng'akwayise ekkuba erigende wa Bobi Wine owokubiri nga tali wala n'ewaffe kamuleke baakola effujjo tolirabanga oli yali ku kisaawe wali yazaawa badduka gavumenti ekyuse ne bagenda e Zaire aba ne bagenda n'abakakwa ne bayingira Sudan tebamanyi lulimi ne bakola emirimu egy'ekifuba eyo Sudan baafiirayo e Zaire abala baafiirayo okutegera abala beekweka tebalabikandako n'amanya bagakyusa okutegera ne tujja tufuna abavubuka abakola effujjo tulabanga ku mulembe gwa gundi gwa Obote baali special force bagisaga special forces mwali musingamu Bateeso ejje lali lukuma Obote bayitaga special forces Allah nabo ne bakola effujjo ku bannansi ku road block ate abakola effujjo nga baganda era bw'otuuka nga ku road block n'owulira afuuwa Oluswayiri ng'abeera Muganda omanyi lwaki nga baagala balowoozese nti Bateeso bakweka identity yaabwe beefuula abatali Baganda olowooze nti Abateeso ebakolako effujjo nga akuggyako ensawo abeera Muteeso manya abeera Muganda naye ayogera Luswayiri awo empendere ku mayiro 5 siribeerabirira ndi mwana wa ssomero ne babba lumonde wange omwoki nakaaba amaziga siddamu nagakaaba babujja mu nsi omwana w'essomero nga ndi mu uniform lumonde wange tusulangira tuli banaku jjajja wange anyokereza lumonde ne lumonde bamubba awo kusibiridde lumonde ogenda olire ku ssomero nga balina abakazi bamalaaya batula wano ebbali mu buddo bano bali ku juta bali ku road block bano bakola abakazi batudde eno mbusuula bamalaaya batula eno bwe bakuggyako kalendiyoko bakagabira malaaya bwe bakuggyako bw'osubula jirikaani y'amafuta bagikugirako awo ku road block ne bakolera malaaya edduuka bokisi y'ebibiri tebagikuggyako ne bagiwa bamalaaya bo babeera wano ku kolansi nga bakola bamalaaya nga batudde wano ebbali bwe bati banzijako lumonde wange nenkaabo nga ndi mu kayunifomu oba nali mu P5 P4 omwana omuto nakuba emiranga nga tebansaasira lumonde ne bamutwala omwoki Museveni agira afuga kuba kati bye tetukyabirabo yakuguze gwokyabirabo gwe siri wa NRM naye otegera so njagala kubagamba nti abo bonna bw'obanoonya kakati njaka Lutaala baabula tosobola kumanya gye bali era omulembe gwabo omusajja omu twamuyitanga Atachi mutabani wa jjajja wange mutabani wa jjajja wange yakuba amasasi natta omukyala bamuyita Kyofuna n'akuba amasasi natta omusajja bamuyita Bulega tewabisoma wabirabako kwenzaalibwa ono mutabani wa jjajja wange owulira bwe mumisoma mawulire nze mbawa Kyofuna bamukuba amasasi Katonda yayamba teyafa Edward Lutalo bamukuba amasasi mu kibuga Bega muno Katonda yayamba teyafa Baale wakumayiro 7 awo mwabakwata oluguudo lw'Eggayaza we bayita ku Kakomera ku lusozi bwoti ku mayiro 7 we bayita Kakomera Baale we yabeeranga awo Baale bamukuba amasasi ne chairman w'ekyalo ekyo bamuyita Kasozi kati waali ne gamuyingira no mu kabina ye n'alama Baale ne bamutta oyo nga yabikola mutabani wa jjajja wange otegera natta mutabani wa Bulega eryakuba ebifaananyi photographer
kukuba erigenda wa Bobi Wine awo ku mayiro 8 n'amutta bwe gavumenti y'Obote bwe bagikwata tebagimamulako owulira Museveni nga tannaba kuyingira wano abasajja ba Fedem abakayira Fedem yali yankwanga yes abankwanga bamukwata ne bamuteeka ku muti ne bamubamba nga Yesu lwa busungu olabye yali akoze abantu ne bamukuba amasasi ne bagamba ti wabajjawo omulambo gwe ne batuula awo busungu ensega ne zitandika okumulya nga batudde awo abasirikale tewabamugjawo ne ziryamu amaaso ne ziryamu amannyo ne gakunkumuka ennyindo ne bagirya ne ziryamu ebyenda ne bikunkumuka baala basigadde engumbagumba ne batambula ne bagenda busungu kakati njagala kubagamba nti mmwe abakola effujjo mulina omukisa nti ffe babasajja mivule weetule bababuulira nti mudduke obusungu obugenda okujja gavumenti ebanga mubiri gukuyiwa essaawa yonna bano bwe badduka ne bagenda tebadduka nammwe ndabw akantu akonkagadde ababawaga ebintu bwe bitabuka ababawaga bwe badduka ne bagenda takuddukira nti gundi yali akola kino kuwanga babakwatanga mmese bwe musigala wano mubanga mmese babakwatanga mmese kakati ekyokuyiga tetuyigamu obuuza ekibuuzo kirungi bayibuli egamba nti omusirusiru akyawa okumanya n'okubuulirirwa kakana nkubuulire nga nkuŋŋaanya abaana ba bodaboda mu Kampala abakubiddwa emiggo omanyi nsibisoma mu mawulire nga mmwe nkubuulira ebituufu byennyini bye nalabako bye nakwatako nga mbateeka mu studio nga mpita Felix Kaweesi omugenzi yali yadumye ebikwekweto mu poliisi nga mpita ne Kitatta olya Kitatta oyo namwegaanira awo yalatandise kale oli muganda wange twakula ffenna ne muganda nze sikumanyi tonneesibaako naye nga amazima nali saagala kwesiba ku muntu akola fujjo bwe twabeeranga mu nnyumba emu so mwali mumanyi gadi era bana abakaabakaaba ali bamututte ebyo buli kyabadde akola nakikola ku lwa gavumenti nyumba nze nzekka mu famire ya Kitatta nze navaayo ina saako mu bantu be ne mugamba ebigambo bituukiridde olwaleero namulagula nkyali ku lediyo ne mugamba nti siri muganda we twalyanga ku mmere y'emu tusula mu nnyumba ye nga muto nina we nabeeranga nga tulimena ne Kitatta oyo otegera tulina we twaliwa mukadde waffe nga tubeera ne Kitatta oyo nga mwana muto nino omweganira ku olw'ebyo byakola abantu kakati naleeta abaana banange bannayuganda bandaba this is very very important abaana abakubiddwa emiggo abamenyese babula bagira ku miggo nga batambuza miggo babakubye ebiso babatemyetemye ekibiina kye ekya bodaboda 2010 otegera kyalwekinga have okuwona mu Kampala kyakola bakuba omwana obamita Sirwadda yafa omulala Lubega naye yafa kakati ne bateeka mu studio ne Peter Kaweesi nga bakoze amakomera ana mu Kampala wano oyo nga yagakola oyo mwami mu gavumenti ya Museveni General Saabalwani ewankulukuku ebusega emakindye oba wala waliwa oba ne bwayise saidi ezo otegera kakati bawamba bodaboda z'abaana n'omwana kasitogaana okugondera obukulembeze bwabwe n'ogamba ffe tuli mu kibiina kya Hasani nga bagenda kukuba emajambiya n'obutayimbwa oba obuliko emisumaali ku mitwe otegera kakati buli we twaloopanga nga poliisi kati kanjogera Tereza kamera gwe natwala omwana ng'eriiso nali manyi livuddemu ne muteeka ekiwero wano nga njagala ndibake ne mutwala bwe nti paka ku CPS wano e Kampala wano
omusirikale yaŋŋamba nti ebikwatagana n'abakitatta basajja mivule tongobesa ku mulimu otegera ne baŋŋamba omwana mutwale mutwazi mu ddwaliro tebakwatibwako ntuuza kitatta mu studio ne mugamba ebigambo bino ne mugamba nti kitatta ensi ejja kukyuka abantu b'okubye basiiba wano ewange omanyi ng'abantu bakimanyi nze pulezidenti wakati mu kibuga nga baddukiraawo ne mugamba nti laba abaana ne beeyambula mu studio nga bajjudde ebiwundu ebiso real pangers otegera kitatta ng'alina emmundu mu mmotoka wali empanvu bweti sikunyumiza nze byensoma mawulire nemugamba kitatta kikutambuza n'emmundu kiki sina mundu bampayiriza konze tugenda oggulawo emmotoka yagaana okugiggulawo neŋŋamba Kaweesi nti omusajja ono asiba abantu mu makomera kati ne Kaweesi yali atya mukama we Kayihura buli poliisi wonna we twagenda era nze njagala okwebaza abantu bonna abakubwa kitatta ne bodaboda 2010 ye nti bye nabagamba kyolaba nze abampita abanvuma bagwagwa nnyo basiru abaana bo nabagamba nti mutereke referense ezo katonda nga bwali omulamu tujja kukwata abasajja bano kale njasooka tuwummulemuko pulezidenti w'abantu ensonga ya kitatta eyo nkulu tugenda kudda nayo mu misango egyasingisiddwa omwami kitatta ne munne temuli gwa kutulugunya muntu yenna temuli gwa kutta muntu yenna temuli kikwatagana ku havoc gye baleeta mu kibuga Kampala aminisita ejjongole bakola ne bakuba abantu batemula abantu ne basiba abantu teri musango gwa musemuvi kino kiraga ki kiraga nti bye yakola tulinde gavumenti enaddako nga bwotera okutugamba tuleke tumuvunaane oba wakyaliwo akakisa akamufunza tikatinga bamusalidde katumufungiza kale kasokani va mulango tukomawo program basajja mivule live ziasan muwanga njakalutala tusiminga live Baba TV Uganda ne ku basajja mivule official kirungi nnyo okuba nga olina ffe teekawo comment yo sharinga video likinga pages zaffe tutambule ffenna katumulemu katunwe tukomawo Baba TV obusuga bulayire nga nakazuka kumacha nywa Hillwater okuzukusa obwongo n'omubiri gwange olwemba ku mulimu nenywa Hillwater nsobola okukwasaganya obulungi emirimu gyange olwemala okola dduyiro Hillwater nanyamba okummalako enkalamata n'ennyonta omunokoma olususu lwange nga lulabika bulungi ecupa n'amazzi ga Hillwater bikolebbwa ku mutindo gwa nsi yonna Hillwater yakakasibwa ekitongole kya UNBS asangibwa mu matundiro gonna eriggwa omusuubuzi oba alina omukolo tusange ku Rubaga Road ku Access Building opposite Hotel Sajavaro oba ku factory yaffe Iganga so ne ku simu zino wammanga Hillwater, purity, nothing less. Omuntu alabika obulungi yeegombesa era na buli kyakola kimwanguyira y'ensonga lwaki omuntu afa ku ndabika ye n'eya famire ye akozesa Kyogero Herbal Products omuli Kyogero Herbal Gel ne Kyogero Herbal Soap nga muno mulimu ebirungo ng'oreza ebbombo kayayana namuli wamu n'ennamirembe kirungi kijjanjaba n'okunyiriza Kyogero nakyo cream kyekiziga ekikuleka ku kkala ye y'obutonde ng'atoonyirira kw'ossa ne Kyogero Better Body Oil ne Kyogero Better Glycerin tambula n'omulembe ne Kyogero Herbal Products birungi eri omukulu n'omuto bisange ku dduuka erikuli okumpi ne mu supermarkets omusuubuzi kuba ku simu okumanya ebisingawo kino kye kiriko wulira akaloosa Kyogero Herbal Products clean your skin open your luck Omwaka 2019 tukagezesa twongera kukakasa twava mu kuwamba kati ffe tufuga tokyabafofogaza Oh my
again and again. Ffe tukeesa ne tugukukeesa anti ffe bakakensa. Sitaji ziba toba dombere bolingoli mangongo. Amatala sikivadola proposorasi. Security sasongo somadlo gwida bambata. Sikurini akupema mumba mia lute. Kamera sakuru vuza bombere. Aye mwena munatuita Aye basi. Na musavo kwa musamvo mochisawe bugembe ffe tukeerayo ne tukeesezayo kati funa omutwalo gwo weekerere. Ekituba double power. Abantu bange babeera basanyufu buli lwe bafuna emmere y'obuwunga okuva mu Jero Foods anti be bakolera Jero baby soya nkejje, Jero soya rice, Jero original millet, Jero protein porridge okukosa Jero premium maize flour mu bipimo eby'enjawulo okuva ku grams 5 kilo paka ku kilo 25 ogule mu supermarkets n'amaduuka gonna. Omusuubuzi kuba ku noti 753 kinana 25 oba noti 787 43 69 48 bukolebwa Gerard Trading Company Limited. Abakazire Health Products baleese engeri y'ekyewuunyo eyinza okutereza obulamu bwo. Bakuleetedde Kazire Aloe Green Tea Drink ogusogolwa mu kigagi nga guyamba abalumizibwa mu lubuto, abalwadde abasukaali, abalumwa omugongo kw'omusujja ogutatadde. Baleese ne Kazire Vit Fruit Juice gwe bajja mu beetroot nga guno nno gwongera obungi bw'omusaayi ate nga guziyiza n'alusa. Wenywere Kazire Products ozze bujja obulamu bwo. Ebyokunywa bya Kazire bisange mu maduuka gonna mu ggwanga. Obulamu obulungi, obulamu obweyagaza. Munsi muzira yeretera buzibu aye bwereeta bwene. Olwisi kibumba mweno w'omwekendi n'asalawo bitambule bityo ng'olwayenda okubona ife abali ku obulungi oba tuli mu embeera yayamba mwina akeese kale iwalina kyalinawo mu mutima ogwo gwene yamba mwina akeese. mugandange koolina konakona kasobola okola mu mbeera oti neeno. olina ibaati, olina lugoye oba olina kakulya, olina iva oba kasukaali, kabwito oba sabbuuni, bambireeta twida kusiima ino iwe asalawo okutambula ni baba muyamba mwina akeese. kyona ky'olinakyo tukyaniriza ku Baba TV oba ku Baba FM oba okite ku namba d'amasimu dino 0753 46 34 20 oba 0776 87 78 36. Dona disoma mayina g'abasoga bayino FM bwetabaako basoga bayino eyo tasindika. Yamba mwina akyese. Bambi yamba abantu bali bubi. Baba TV obusoga bulayire. All right, oliku Baba TV eyobwa kyabazinga program basajja mivule live era tukyagenda maaso n'okustreaminga ku Facebook Baba TV Uganda and Facebook basajja mivule official. Genda maaso n'okuba ng'oteeka comment yo, sharinga video, likinga pages zaffe zombi eya Baba TV neya basajja mivule official, osigale nga butereevu otambula naffe buli program zaffe zonna nga bwe zitambula nga tubaweereza. Kakati nno nkutegeeza nti nkwaniza ate mu kitundu kyaffe kino ekyokubiri ekya programu eno tukyatambula ffena paka essaawa 4 n'ekitundu. Nze Hassan Muwanga nja Kabutaala era nga mu studio tulina pulezidenti w'abantu basajja mivule Bwaddene Nsolo Nkambwe waali nnyo nga tukubaganya ebirowoozo ku nsonga nga bwe zigenda maaso mu ggwanga. Netwongera okuba nga tubebaza okuba nga muwuliza ne Baba FM 87.7 era netwebaza ttiimu yaffe, ttiimu nene gye tukola nayo wano e Kampala ne Jinja. Wano e Kampala tulina Shafik, tulina mwami Malcolm wali, Peter Clever Ziwa wali, Jinja Yasini jali, Lovi Namayanja jali, okubanga program ekutukako tuba ne background waka mungi nnyo okusinga ku fabiri bola bakuseetu wano abala bangi babeera mu kwetalana okulaba nga ebifaananyi n'amaloboozi bibatukako bulungi nnyo. President w'abantu bwe tugenda mu break nga tuli ku nsonga ya kitatta
nekugamba nti oyogedde ebikolobero kitatta byazaakola abantu kutema abantu kubasaba mu makomera gatali ga gavumenti nti naye ate emisango egyamusse mu vi ne bamusiba emyaka 10 temuli misango gya kutulugunya abantu temuli gya kusiba abantu nenkubuuza nti tulinde paka gavumenti eno lwebivaako tulyoke tumuvunaane. Wakyaliwo akalembereza tetuyinza kasubwa waliwo akalembereza katonotono tetuyinza kasubwa netulinda bulinzi paka gavumenti lwebivaako naye nakomye wali nga nebaza abavubuka nabagamba nti mutereke mutereke reference ezo buli polisi gye bagendanga ekatwe enatete wano ku CPS wandege yanga tebayambibwa Old Kampala Jinja Road yonna ngateekayo omusango mu fayiro namuwaka reference abamu nga bebakwata ye nga bwolwopa kitata guba musango nga gwe bakwata sajja ngali w'amaanyi kakati nembagamba nti mubitereke olulibo olwo bulikya nabadde nkugamba nti bwe tuva mu studio nga byonna kitata abyeganye twagenda n'omugenzi Kaweesi nebaza Katonda taliiwo yaŋŋondera ne mugamba nti sumulula abavubuka abo mugamba amakomera tegaliyo kati abo bali luddawa nga temugenze ku poliisi mugenze mu buduukulu bwa kitata ne mugamba nti ne pikipiki zaabwe ozibawe Fande Kaweesi naŋŋondera abavubuka twabajjayo ne pikipiki zaabwe nezibawebwa ng'ogasseko nabana abali mu studio 6 be nali nkwese nabayita sibagaye nti bwe bali nayagala kubalaga Kaweesi nti laba kitata byakola eggwanga ne pikipiki zaabwe ne tuzita kakati jo nakoze obutaweera gwe basajja mivu lino eggwanga ndifugako ekitundu era bye naakola nga maze okwata obuyinza ntandise okubikola nenkubira abavubuka nabadde ninako nga banna abenkyajjukira konze reference mukyazirina kobbo nti tuzirina nembagamba nti eno yessaawa nenkubira mikwano gyange eno neeri nembagamba nti mumpereze ku ssente bana abaana tubatambuze tubatwale mu kkooti tubatwale ku mapoliisi fayiro tuzigulewo kubanga eyali omanyi Yesu Katonda agamba asindika malayika n'agamba Yusufu nti dusa omwana n'ennyina obatwale e Misiri kubanga Kerode abanoonya okubatta kakati Kerode bw'afa malayika akomawo n'agamba nti golokoka oddeyo e Isirayiri kubanga eyali anoonya omwana akoze eki afudde nange bwe nakoze konze kakati njagala okutambuza abaana bano abamu balemala balwala babasamba ensigo biki mbatwale ku mapoliisi tuddemu tugulewo emisango bupya nakuŋŋanyiza 21 era bet54 okugulayo twaguddewo dda njagala okwebaza mwenna omanyi abamu batiitiize basobola boogera wano baweerezaawo emitwalo 2 emitwalo 3 emitwalo 5 nempakira abaana netugenda ku polisi yegindi ogulewo reference nga weeziri kyemba mbagamba nti mubeere ne black book muwandiike buli kyonna kye batukola Katonda nga bwali omulamu tujja kufuna akadde tubatwale embuga z'amateeka munnange emisango ne tugiggulawo kati eyali nga Kerode Kalihura takyaliwo eyali azibira kitatta takyasobola muzibira kubona yetaga kati kumuzibira ate yetaga bamuzibira okutegera kakati ono kitata naye Katonda nga bwamututeeredde wali munda tusobola kakati okukozesa omukisa guno abapoliisi abaali batya Kalihura emisango ne giggulawo kiri kye batogamba mbu ate bamuguddeko giri kumusangana mundu ntukubulire nakyo tebasobola muggulako jja kuba bantu yali akolera bo tereza kamera gwe kasitamba nga ntandise mba ntandise kitatta baali tebasobola muggulako misango gya kuba bantu kuba butayimbwa kubatematema kubasibira mu buduukulu bwe kwabbako pikipiki zaabwe yali agenti wa state ne state nga ye mutuma okukola ebyo because nebweba si ye mutuma nga byakola biri mu interest the state. I don't think it would be in the interest of the state okuba abantu okubajjako boda okubatema. I don't think any state would be interested in doing such.
things. Tugende empola. Yes sir. State weba terinamu interest mu bikolobero ebyo. Abantu bameka abakuba ne batulugunya abantu ena Lufeenya state byaguddeko emisango okujjako eri ku kiri mwakwata abantu ne mubazaayo e Rwanda. Bana Uganda bane waffe faba balonda bananyirisi faba nanyiri gavumenti semateeka waffe abaffe temubavunaana ku kitulugunya ekyakolebwa ne Lufeenya ne muggala w'omugazi ne Lufeenya ne muloka mugamba tubakutte kubanga bakwata Abannarwanda ne babazaayo abaffe abakubwa ensigo ne bazikuba obusajja ne babutta babakola ki? Poliisi bano bonna begende kuba emiggo. Omukulembeze yavuddeyo n'agamba enkola gye baakoze okwasa endabirwamu ya Bobi Wine yawadde nnungi. Ebibadde bikolebwa emabega bwe bakuba munnamawulire waffe yagamba babadde balowooza nti mubbi wa kamera nekigenda kati wadde state eyinza okuba si yamutuma naye gwe bw'okola ekintu kyonna nga kigasayo kubanga kitata yali kuruutinga abakubi b'emiggo nga bajja kuba Lukwago bajja kuba Besigye bajja kuba bagoberezi ba FDC bakube Nambooze bakube buli muntu yenna kati emiggo egyo kitata nga abikola ku lulwe kusanyusa state n'ebyaprovinga. So it was state sponsored terror. Exactly lwaki tebakiyimiriza bano Bannayuganda bonna bajjudde ebiwundu balonzi because balina capacity emuyimiriza balina obusobozi bumuyimiriza tebakikola paka lomaze okwawukana ne mukama we Kayihura ne kitata ne baluka mulondoola. That's a message to everyone out there nti nabo abapoliisi abatukuba emiggo ekiseera kijja kutuuka. May find it a bit intriguing okuba nti omusajja ono at least banfunyeko keesi yonna ekwatagana ku kutulugunya omuntu tebasobola byali mu kiseera ekyo bigasa bo nga bwe bakuba abantu emiggo abatagondera kibiina ki omwali n'abaana b'amasomero oba abaana abo abatagondera kibiina ki kitegeeza baali ba FDC ba Besigye. So you are either with us or against us. Exactly. You are either with us or against us. Boda tali mu 2010 oyo si wa NRM ovuganya government. Exactly. Nga bakulima emiggo oyina kusala busazi ddiro n'ove wa Besigye nogati akanvunamira ekitati. Kakati kyetwakoze emisango tugiguddewo abaana bonna tubakunga njagala kubategeeza abalooya tubafunye otegera tusookedde muki mu criminal ku poliisi balooya bagenda okubawolereza mu civil otegera simanyi oba munafuna compensation oba kubanga tiyali mukozi wa gavumenti nti yali akola ng'owa poliisi osobola okuvunaana gavumenti simanyi oba alina amayumba ge munaatunda nga musinza emisango abaliirire yakozinga obuzibu bungi nnyo otegera n'abavubuka bonna abo abateereddwa banne bajja kudemu bakwatibwe kubanga emisango gyegiri n'obujulizi weebuli tebakubiranga mu kazikiza ate olw'ebirala bye tujja okubagamba nga tumaze okukwata obuyinza era kitatoyo byakola ku lwagavu So eriyo ebinene ebizito n'okusema eriyo ebinene n'ebizito kati naye kugamba batulaba nti ng'owa poliisi gwe okuba munnamawulire emiggo weerabidde nti ebintu birike komo buli kibako entandikwa bwe kikoma NRM ejja kukoma Museveni ajja kukoma abaliddawo bawulire eggwanga. Waliwo omwami omuzikiriza saagala kukeerabira kano kakulu nnyo aŋŋambye nga nzija mbu nalabye bye wapositinze nti Katonda atandise okusasula. N'agamba nti Katonda tasasula takola revenge. Otegera Katonda ayagala bantu beenenye balokoke ne Katonda teyeesasuza konze kale nangamba nti nkuulira bujongo osoma Bayibuli n'ekirabika tewagikugoka bulungi oteekwa kubeera mugwagwa okukyalenga abasajja mivule mu Bayibuli. You must be very very stupid. Kankikuwe Katonda asasula ne bwe namaliza na kano kakulu nnyo mwenna bye mukola emyaka 8 gye bamusibye ate bagenda kwapiringa nawulidde bagenda kulapiringa ne baba napiringa omulamuzi ne babata ne bamuta emisango gye tugenda okumuggulako Katonda asasula bulaka buku mubeere nazo muwandiike buli kintu kye batukola muwandiike akaseera kajja kutuuka. Wuliriza
Yeremiya yali nabbi. Jeremiah chapter 50 verse 14. Yeremiah essula 5 olunyirwa 14 ono yali nabbi. Katonda n'agamba nabbi nti bagambe bwoti. Put yourselves in array against Babylon all round. Musimbe nyiriri mwetolole Babylon. All you who bend the bow, mwe abaweta emitego gine gy'obusaale. Shoot at her, spare no arrows. Mumukuba obusaale temubukekkereza. Olya, for she has sinned against the Lord. Ayonoonye Mukama. Shout against her all round. Mumulekanire nga mumwetolodde. She has given her hand. Kiba kitegeeza anafuye apondose aweddemu amaanyi. Her foundations have fallen. Vunula ako kangu nnyo. Emisingi gye gigudde gisaanyeewo. Her walls are thrown down. Bugwe ebisaakaate bye bigudde. N'agamba bw'ati, for it is the vengeance of the Lord. Ntukwe okusasulira kwa Katonda. Otuka kubeera mugwagwa nnyo okukyalinga abasajja muvule mu Bayibuli. Nti bye mulaba bigudde. Ebisenge bigudde. Nteekateeka ya Katonda amwesasuza kati. Ebikolobero effujjo. Webale nnyo. Kati wulira no wansi wano akakulu ennyo. Yakola abantu. Wulira no kano. Nti for it is the vengeance of the Lord. Katonda yamwesasulizaamu kaakati. N'agamba nti nammwe mugolokoke. Take vengeance on her. Nammwe abantu mukuba obusaale. Ngeri mumwesasuze. Okiwulira? Wulira kana kasembayo. As she has done, so do to her. Bye yabakola namwe mugende mubikole. Oyingidde mu bracket ya sente amala okuba ku $. Okay. Pound. Zino pound leero. Okay. Pound. Kadde mwako gobo kavunula baloza nti byange. Kesomere. Kaluwa. As she has done, so do to her. Ndabwe yakola bwemba mumukolera ddala nti yasamuna ekitala otegera oyo Katonda Katonda tasasula, Katonda tisasula, takola revenge. Ani akugamba Katonda bamala okusuula Bbugwe wa Babylon. Emisingi n'agisuula n'agamba nti mujjeyo wisaale mukube. Ate n'abagamba temukekkereza mukube nnyo temuwummuza mukube nti nga bwe yabakola bwe bamukolera ddala. Otegera kakati endagaano nkande bajogamba nti ebisi bya Yesu kabatwale mu ndagaano empya eya Yesu ey'omulembe gwa Yesu benzo gamba nti byasoma bikadde Yesu kakati ulira Jude ye Yuda musome Yuda kubanga eri chapter emu yokka Yuda olunyiriri olw'omusanvu ulira as Sodom and Gomorrah nga Sodom and Gomorrah and the cities around them in similar manner nebibuga ebyetoloddewo mu mbeera y'emu having given themselves over to sexual immorality bwe basalawo okukola ebibi ebyobwenzi and gone after strange flesh ne bagoberera omubiri omulala omubiri Katonda gwatwagaza gwe gw'omusajja n'omukazi bo bagoberera mubiri mulala musajja na musajja Bayibuli guyita omubiri omulala ogutali gwa butonde bwe basalawo okugoberera omubiri omulala wulira a set forth as an example Katonda n'abateekawo ng'ekyokulabirako okiwulira ebimu ebituuka ku bantu bano bibeera kyakulabirako mwe muyiga era mutayiga Bayibuli tuyita basiru tekanagwayo Katonda n'abateekawo ng'ekyokulabirako suffering the vengeance of eternal fire. They suffered the vengeance of eternal fire. Basasulirwa na kwokebwa muliro ogutaggwaawo babeera ekyokulabirako eri abaliddawo nti Katonda n'abeesasuza ng'abasasula n'omuliro ogutaggwaawo. Oyina gamba mu Katonda tasasula. This is vengeance mu Bayibuli. So abo bonna abayinaayina nga bakola ebibi ku bannayuganda olw'okuba bawagira gavumenti eri mu buyinza bakikola ku lwa gavumenti eri mu buyinza kitatta abeera ekyokulabirako. Exactly nti Sodoma ne Gomora Katonda bw'anyiiga n'abisaanyaawo kubanga obugwagwa bwabwe bwali bugenze wala. Bamalayika baali babiri ne bajja ewa Lutti Katonda ng'abatumye ewa Lutti
ne baagala babebakeko babasiyage luti n'abagamba nti nina abawala babiri mu nnyumba ate embeerera tebamanyira musajja kambawe bano ne bagamba neddaffe twagala basajja bannaffe kati obugwagwa bwabwe obusirusiru n'obutumbaavu ne busukkuluma obulina okukoma katonda n'anyiga n'abeesasuza oyinagamba katonda tiyesasuza era bayibuli egambye nti yakibakola kibeere ekyokulabirako eriffe Okay, kale tuenza tuyazeege message zammwe nnyingi nnyo tujja kulondamuko ntonotono Nantongo Maria wabula Uganda tabu kitata yakolanga byonna byakola nga bawanike ekigalo naye weewunye aliddwamu olukwe babadde ayita bakamaabe era naga nti ne t-shirt yayino gyabadde nga yambala mu kooti teyamutaasizza bamusibye webale nnyo webalire ddala banaffe bangi nnyo muli bangi nnyo ono agambye nti geza kukitatta okugeza nga kitatta naye bw'atyo yeekyanga nga kati aliwa okay yemunaffe amanyiddwa nga Kimuli Charles oyo okubanga naye kwoli ku Baba TV ey'obwakyabazinga Tadia Sarano naga nti buli muntu alina olunaku lwe era abo bonna abakola ebibi ku bantu entandikwa yeeno ey'okusasulira ono agamba nti Tero Erweru ye Mariam simanyi lwakyakyokedde Kakoza Frank agambye nti ali Dubai atulaba abo bali nnyo Tugume Julius Mr. Basajja Mivule ne Hassan Muwanga Njakabutaala mwebali nnyo okubeera nga mutuweereza nagamba nti muneegatteko tuyozoyoze kitatte byamutuuseeko nti kirungi gyali naye kaloze ku bukambwe webale nnyo balire ddala munaffe okubanga gyoli Nakabuye Farida naye abadde agamba nti ne Bayibuli ekkiriza mu kwesasuza oyo abakoze ekibi wabale nnyo n'abala bangi nnyo pulezidenti w'abantu tusiibuliraawo abantu basinga obungi basinga olwa okutugoberera naye kibayigirize nti abamu basasuddwa nga ne gavumenti enaba kukyuka ekyo kikulu mbasomeseza leo ne mbagamba nti gavumenti ebanga omubiri okeera nga mulamu olw'eggulu ne buwungeera nga tokyasituka wansi gavumenti ekwefuulira ng'omubiri bwe gutuyiwa gavumenti ekwefuulira omuntu agenza okunaaba mu kinaabiro nti yagudde mu kinaabiro n'afa eyasitudde ebbaafu ye kennyini agenda kunaaba ne gavumenti bweti bwekola ejja kuvaawo abaliddawo bakole vengeance beesasuze ate babeesasuza bali ababaterangayo akabiga nga tebakyaliwo bagenda dda n'ogwa kyenavudde ngamba nti wakiri batusibe olw'amabanja abantu bakusaasira ne bw'ova mu kkomera bakusuuza ne bakuwa akamere ne bakuwa n'entandikwa naye okusiba olw'okutemaatema abantu okuba abantu emiggo olw'okutulugunya teri ali kusaasira teri agenda kusaasira bene ebintu bigenda kudda bigenda kuggwawo mbegayiridde temukola bintu bya ffujjo ku baana b'abantu katonda ababeere era mmwe mwenna bannayuganda n'abali ebweru muwandiike mubeere ne black book buli kye batukola kyonna ne bwabeera tiyagasi nga bamukuba soma erinnya ly'omusirikale akuba tiyagasi obwo budde oba obulina kanula eriiso omusome wakati mu tiyagasi mubawandiike kakati bano abaana baleese referensi za polisi zonna kitatta tugenda kumugulako emisango gyo tulabangako obungi mufunye chance okumwesasuza tufunye chance kale twenza tuyazege program Basajja Mivule live bwetu betambudde onako olwaleero president w'abantu tusebe webale nnyo okubanga otukyali okwesasuza buli okwembaga nti ngenda kukuba ekibaati ngenda kutandikira ku kitatta enseetegeere nti ne mwami Museveni ne Kayihura nabo nja kukuba ekibaati teri alifuluma ggwanga lino katandikire ku kitatta isefe ekyabazinga afunvuwe